ensi yonna ng'evumirira eggwanga erya Russia okubanga lirumba eggwanga erya Ukraine ne lisobola okubanga lita banansi n'okubanga abantu abasinga badduse mu ggwanga lino. Kyaddaaki abantu bangi boogedde era buli omu n'awa endowooza ye ku nsonga eno era nga mwe mubadde ne mutabani wa Gen Yoweri Tibuhabura Museveni ng'ono y'omu ku bakomanda oba muyite Uganda's Land Forces Lieutenant Gen Muhoozi Kainerugaba. Kyaddaaki omukulu ono teyasibye zikweya wabula yavuddeyo nabanga akomerera omusumali olw'ensonga nti yavuddeyo n'agamba nti ye nga ye aweera ddala support oba akkiririza mu kuba nti eggwanga lya Russia lyalyose ne liba nga lirumba eggwanga erya Ukraine. Owulira era yavuddeyo na tweet nga n'agamba nti the majority of mankind support Russia's stand in Ukraine. Bwatyo omukulu ono bwe yayogedde naye nga ekintu kino kya blowing up social media, Twitter, emikutu egisinga gyonna omu nga yeebuuza omukulu ono okola statement bwetyo yavudde ku ki. Olw'ensonga nti waliwo ebintu byoba toyina kwogera. Mawanga mangi agalina we gatuuse okusinga n'eggwanga erya Uganda ne teri ggwanga n'erimu lyabaddeko na kiryogera. Ate naddala mu mbeera essaawa zino ensi mwetambulira. Olw'ensonga nti essaawa zino Putin oyinza okuba president wa Russia Putin oyinza okulaba nti essaawa zino ayina amaanyi mangi olw'ensonga nti ayina ebyokulwanyisa ya nukiriya kyovalaba nga n'amawanga Amerika teganajjayo. Nago gayina kubanga nazo zezimu ku nsi zi superpower ziyina ebyazo naye olw'obutaagala teekawo lutalo oba World War III teganayagala kujjayo bikolwa oba bikola byago ebyokulwanyisa ebyo ebyamaanyi bomwezi z'omutawaana omwerere teganayagala kujjayo bintu ng'ebyo kugezaako kuyingira lutalo luno kubanga gakimanyi bulungi bwe gavaayo naddala Nato negegatta mawanga amagatta ago gonna negavaayo negegatta okulumba Russia gakimanyi Russia ina option ya nuclear ate nuclear ekuba bubi nnyo omusajja ayinza okukola kifiiriza n'asaanyawo bomu ezimu eza nuclear ziba zikuba continent eyinza okubaka ka East Africa konna nekaleka ku ttaka oba ka Africa oba nekuba ensi neba kensi je kuba nejiteka kutaka byebimu kubyatuka ku bantu abali side zeyo e Japan Korea effect yali ya nuclear. So America yadde abantu abasinga baji criticize nze obutayingira mu lutalo luno abamu ne bagamba engeri Biden jali omutitizi naye nga ate wokitunuulirako mu mbeera eyeewalako oyinza okwekanga nga ataasizza ensi abantu bangi baba ataasizza okufa. So mu mbeera eyo bo ne batambulira ku side endala ne batandika oteekawo sanctions ku bantu bano aba naddala ku Putin akaunti ze zonna asaba nga fuluma ezifuluma eggwanga erya Amerika zonna ne baziblockinga bintu bingi bye bamutaddeko to an extent nti naddala abawagizi b'omupiira wotunulira ne club ya Chelsea omugagga waayo akolera ddala ne Putin naye bagenda muteekako sanctions kyovala abantu yatuuse n'agamba ebya Chelsea abitadde era yavudde mu mitambo gyayo n'abako be yagikwasizza olw'ensonga nti yakirabye n'ategeera nti bwe bamusaako sanctions Chelsea nayo eyinza oddugenda bayinza ogibulookinga olw'ensonga nti abantu bangi Ukraine eggwanga manya erya Russia balije mu World Cup ne balija mu UEFA emipiira naddala egigenda maaso buli kintu kyonna ekikwatagana ne Russia byonna bagijjemu ebyo byonna oyinza bira abantu tebiina kye bikoze naye hit bajja giwulira maaso awo transactions bajja zikolera mu nsi yaabwe naye time egenda tuuka ziggweewo nga bayina okubaako engeri gye bayitako mu bantu abalala
of which kigenda kuba kizibu kuba ensi yonna naddala mu European Union bonna omukulu bamutaddeko sanctions bamukugidde okubaako ebintu ebimu byakola nga bisukka Russia wabafulume eggwanga erya Russia takkirizibwa kubaako kyakola. Byonna byalina okukola ino bikolera mu nsi of which time etuuka byonna n'obikola mu nsi ne biggwaawo nga balina oleeta kubiva ewalala. So mu mbeera eyo ensonga zikyaliwo ezityo naye nga ye Muhoozi bwati bwe yakoze ye yawagiridde ddala Russia okuivedinga Ukraine nenga essaawa zino abantu bali eyo bafa bantu bebikompole nkya neggulo sajja Putin alina amagye alina ebyuma bingi alina ebyokulwanyisa biyitirivu. So naye nga bwe bityo bikyali ye yavuddeyo n'agamba nti omukulu ensonga eyo agikwasizza maanyi agikutte bulungi okubanga yalumbye eggwanga erya Ukraine era nga bantu bangi bamukritisize nze ne balabira ddala Geno atalina makulu yadde ne balayira ddala Geno ataliimu yadde amagezi okukola statement ng'ezo Geno ataliimu kabuntu olw'ensonga nti saawa zino abaana abakyala abantu bangi bafa to an extent ti president yagamba abantu mwenna abatandikira ku myaka nga 16 abavubuka ku paka ku myaka nga jali awo nga mwasatu mwenna mugezeeko kubanga temufuluma ggwanga kubanga emundu oba ogimanyi oba togimanyi gikwate tudifendinge eggwanga lyaffe. So ne president naye n'agamba tajja fuluma mbitiibwa wabula naye n'ayambala ebyambalo by'amagye asobole okubanga defendinga eggwanga lye. Kati govaino gamba nti Russia okulumba eggwanga bwe lityo yakoze ekyamaanyi abantu batandika okubeerako engeri gye bakulabamu ng'omuntu atasobola kubeera mukulembeze yadde wabula muntu ayagala entalo. Kale ku PROJOURN media tuba tukuwa updates eggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era osubscribinge.